obusumba buno obutongozebwa olwaleero ng'abiri mu musanvu mwezi ogwokubiri mwaka gwa mukama waffe 2022 mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amiina. Si ezokubanga si nungi nnyo nti kale ajjanjaba obulwadde naye oluusi asobola okusika naye kye twebaliza Katonda nti fe obuweereza bwaffe yonna gye tulaga tandika naye omukisa Katonda gwakuwa kwe kugattako so si kutoolako n'olwekyo buli ayise mu kifo kino tukkiriza nti alina ky'ayogedde ku buweereza bw'ekkanisa eno n'olwekyo mubakubire mu mukalo bonna bayise ekifo kino abalimu n'abatasobodde mwebalidde bannange mwebalire ddala olwaleero obusumba nga butongozebwa Reverend Dr. Enoch n'omukyala Catherine Kimanje n'abaana mwe muli wano biwandiikibwa nti mu mwaka gwa mukama waffe ogw'2022 obusumba bw'e Kawaala ne butongozebwa nga Reverend Dr. Enoch Kimanje y'asoose era nga Reverend Christopher Sekakoni obusumba bw'e Kasubi abadde atwala wano tasanze buzibu bwonna okubata n'okusemba kitundu ky'e Kawaala kisuumusibwe kifuulibwe obusumba erinnya lya Mukama lyobusumba okukula buvunaanyizibwa muwulira ebigambo bino nali muto kaakano nkuze oba nkaddiye musiikirire buli omu mukasiise osabire obusumba ono Reverend Dr. Enoch ne maama Kimanje era wamu n'abaana ba Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.